Kusaawa nga 12 ez'akawungeezi k'eggulo omubiri gwa Muhammad Ssegirinnya gwatuusiddwa ku kitebe kya Nuupu eky'e Makerere Kavule ekibiina we kyategese olumbe okumukungubagira. Buno gwaleeteddwa ba A+ era nga gwakulembeddwamu ambulensi omugenzi gye yagula nga akyali mulamu okuyambako okutambuza abalwadde mu kitundu ky'abadde akiikirira. Nga gumaze okutuusibwa wabadde okulomba dduwa eyakulembeddwamu Sheikh Yakubu Nsubuga. Omubaka wa Makindye West Alan Ssewanyana ng'ono bwe baali ne Ssegirinnya mu nkomyo ku misango gy'ebijambiya ebyali e Masaka yennyamidde olwa gavumenti eno okubasibako emisango gye batazza ekyaviirako n'obulwadde bwa Ssegirinnya okusajjuka. Bagenda ne bawaliza nze ne Honorable Ssegirinnya. Baloya baffe ne batulwanirira tusobole okufuna obwenkanya nga tuyita mu bbeeyo tujje twejanjabe tuweereze n'abantu baffe kubanga ebiwandiiko ebiraga obulamu bwaffe bwali butambula byaliwo nga biraga nti tebuli bulungi. Naye gavumenti eyabasibira mu ggwa n'egaana okutuwa akakalu paka bwe yakatuwa ng'eraba tuweddeyo okusingira ddala muganda wange Ssegirinnya Muhammad. Ssewanyana wakati mu maziga atenderezza obulungi bwa Ssegirinnya. Njagala nnyo Honorable Ssegirinnya adde bulamu ajje asobole okuweereza n'okuweereza abantu be tekisobose. Ebigambo bingi sijasobola bimalayo kitalo nnyo Honorable Ssegirinnya. Ababaka b'enjawulo obwedda buli akwata akazindaalo ng'atendereza omugenzi olw'omukululo gwaleese mu by'obufuzi mpozzi n'obuvumu bwazzaayo lesa. Abajjukira obulungi olutalo olwasinga ennyo okunteeka mu kaseera akazibu ne muganda wange n'atuvudde ku maaso lwe lunaku lwe twavuganya ku kifo ekimu ekyokubeera sipiika wa Kampala. Nzijukira bulungi namusinkana n'angamba kawali oli mukwano gwange tuludde naawe ne nange nsaasira weva mu kalulu kano abantu bajja kulooza ndi ompadde enguzi. Era nga buli omu yaleetawo enkola eya update okutuyigiriza social media. Tufiiriddwa nnyo ng'ekibiina ng'eggwanga. Akati ate okufa kwa munnaffe Ssegirinnya kulina okutufuula ffe ba people power kutuwa obulamu bwa Hydra. Omushinga bwe guti bwe kugwa tukuŋŋaabuli aliwo ne tugamba inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Akulira ekibiina kino Robert Kyagulanyi omugenzi amwogeddeko ng'abadde omuntu w'abantu ate nga yagalwa buli omu. Ssegirinnya engeri gye yakonektinze n'abantu nze ndi musajja mukatuliki ne father omwerubaga yampita nanze ebbali nangamba owaayi mpulira nti ate mukyakubaganya ebirowoozo kwa kale temutulemesa Ssegirinnya waffe ono father yayagala Muhammad Ssegirinnya yabakiikirira abantu. Chikulaga how connected to the common people Ssegirinnya was nti ye emirimu gyali akola gyasukka n'eddiini. Kyagulanyi agamba nti omugenzi aliko bingi byakoledde abantu babadde akiikirira mu kiseera ekitono kyamaze mu palamenti. Era nammwe munakanya nange Ssegirinnya tanyumiddwako bwa MOP we. Tamunyumiddwako. Ssegirinnya olwamulonda Ssegirinnya atandikirawo ng'alinga aliko ekikyamu ku mutwe. Aleesa ambulensi ageza azimba eddwaliro akoze atya nemuyita Ssegirinnya ne mugamba waayi sente ezo zijja watya nti Mr. President Parliament basobola otuwaayo sente bampadde n'asabye sente ate n'ez'emmotoka zenyina ogulamu emmotoka mwamulaba teyavuzeeko ku mmotoka ya bbeeyi zeyali alina ogulamu emmotoka akoze ambulensi akoze eddwaliro akoze eki n'abamu ku banne abali bakalisimaati ne bantuukira ne bagamba naye n'omusajja wo asusiza kabampaani alinga ayagala okufaananya obubi. Ono okufa kwa Ssegirinnya akunenyereza gavumenti. Kwegamba bagenze batondona tubadde wano ne Road Mayor era nga mukuba akama mugamba owulira otya muganda wange kubanga bwe batyo batutandika nze nange njogera wano naye simanyi obaddi. Kyagulanyi ayambalidde bannabyabufuzi abasalawo okubba ensimbi z'omuwi w'omusolo mu kifo ky'okukolerera abantu be bakiikirira. Tulina bali bannasoma nnyo bali nyina experience bali namalayo
MP otambula bwoti olina kusoosayo gwa kkono ozaako ogwa ddyo olina kuwandika nonsense naye nga tebayambye bantu nze tobanyongera abo mpa basejjirinyanga bano. Omubiri gwa Ssegirinya gwaddiziddwa yaba A+ gye guggiddwa olwaleero okutwalibwa mu maka ge e Bulamu mu Kasangati gye bamukungubagidde.